Tetumumanyi bulungi. Mumunoonyereze. Mumanyi tomumanyi. Wildlife Kingi tomumanyi. awandiika obutabo bw'Oluganda. Awo kati mutegedde bulungi. Ndi mutabani we. Kapeesa muzzukulu we. Kati Kapeesa gwe taata. Oli bw'aba muzzukulu. Kapeesa mwana wa kumeka mu baana bo? Mwana wakuna wakutaana nze sibala baana musajja tebaleba baana. Oli mutuufu. Amawulire gano gakusanga wata? Amawulire gansanga waka nganga ngalamye. Naye nakasimu kamu awo bigera kweyakukaaga nababawo baneighbours abankonkona. Taata akaloboozi kamezeko katono. Neighbour nti mutabani wo aweddewo tokyalinawo. Ogafuna kuva ku ba neighbour kuba ab'omunju oba akasimu kava direct eyo? Akasimu katuukira ku kansala bamuyita kansala Kibuuka Plaza Esonde. Omwana yali eyo nga yasomera ne Kapeesa St. Lawrence Sonde. Kati napenenga nga ali eyo then bakusinkana eyo mu Asala ne bakolamu gundi yaabwe. Then nagamba amanyi nagamba talina simu yange naye nga alina bwayinza okukubirako n'akufuna. Nanfuna naye amawulire gatuukako nange nenyongera okunoonyerezaako n'okizuula. Taata owulira ebyo nti mutabani wavudde embulamu bw'ensi, social media mukadde ako wagihandolinga otya ku bigambo ebyaliko social media tenaba ekiro ekyo waaliwo kato switch oba kato switch oyo gwe nalabako amawulire nga amulanza another hustler gone where nalaba kaputo kalanga kato switch ozamukalaba gwe nalabirako awo nengamba. Then waliwo n'akawala akalala kali ku Facebook kakwano kagakwano Kapeesa naye Kapeesa zinomo nengamba awedde nekubira ku mukulu we ali wale sikamukoala ono ye mukulu w'aba Kapeesa. Mukulu waabwe first born. Ye first born waabwe. Katusabe naye atubuuze first born waabwe si waabwe. Taata temwafunamuko okugaana okukkiriza nti mwakikiririzaawo? Nali satisfied. Ate ebiseera ebisinga abantu abavambulamu naddala nga bali ku mawanga eyo bannyini bantu abo beeraliikirira nnyo engeri gye banaatambuza emibiri gy'abagenzi okutuuka muno. Wasooka n'okirowoozaako mukadde ako nti kinaaba kizibu nnyo? Yali agenze mu bulungi. Yaita mu kampani then I suppose okola ki yali suppose okumuzza saa kirinamu ekyo nanka. So tewali nabweraliikirivu bwonna? Sayinamu bweraliikirivu manyi kampani ejakola ki ejamuzza. Katubuuzeeko ko ku mukulu waabwe nyabo nga kitalo gwe mukulu wa Kapeesa amanya nze nakatudde kire nga kitalo nnyo mukwana. Amawulire gano wagawulira otya? amawulire nzeeyi wange yasooka okumukubira naŋŋamba wamma Kapeesa kyobe munsi afudde nemugamba ye nga sinagawulirako ago anyagambye nemugamba kirabika gaki bya social media gansanga kati waliwo n'omuvubuka gwe yasoma naye okusentralize nankubira naŋŋamba wekeera nemugamba yenze kiki kituufu. Katusaba Mukama Katonda amulamuze ekisa byonna ebyamusobako. Mwenga famire era gwe abadde amanyi omugenzi Kapeesa oluusi bwe mwakula ebigambo ebyamwogererwa mukadde ako naddala katwogere nnyo ku lunaku nga ziyiseewo nga 3 nga intaneti ewuuma, omwana mulamu omwana mufu omwana ne stories endala zonna ze twawulira kyabayisa batya mwenga abaakula ne Kapeesa? Kyatuyisa bubi nnyo nga naye obimanyi naye
kasita omusajja eyamuconnectinga kampu weyatugamba nti Kapeesa yavudde mu bulamu bw'ensi olutwabilinviramu tubadde tukimanyi nti Kapeesa ki yafa ebya social media nga tetulibiika era babadde batugamba mulamu simanya biki bamukwata simanya bamutwala ku poliisi simanya biki naye nga ffe tumanyi ekituufu nga famire. Ebiseera ebisinga okuzza emibiri gy'abagenzi kibeera expensive nnyo nga famire musobodde mutya okukihandolinga mu mbeera y'ebyensimbi okusobola okulaba nti olwaleero omubiri gwa muganda waffe tugenda gukubaka eriiso. Ekibuzeeyi yasinga okukola okukimanya naye era tekibadde byangu. Enteekateeka z'okuziika ziyimiridde zitya naddala mikwano gya Kapeesa abali wano e Uganda abandyagadde okwerekerako munnaabwe? Kya taata taata leka ajja akitubuulire lumu. Okuziika Kapeesa bano bajja mumaliriza enkya bafinewa service bagenda mumaliriza enkya kyalo bajja mumaliriza naye waliwo obugenda okwesibaasibamu kumakya bwe bamumala bamuleeta esonda asuulewo nizige ku Saturday ssaawa 10. So wakuziikibwa ssaawa 10 esonde lwe lujja okubeera olw'omukaaga. Moses Sirinya ly'Abasiraamu. Moses bonna Si Musiraamu. nze namutuma Moses naye ye bwagenda mu maaso So si musiraamu. I was baptized. Bamubaptizing. Muto wa Kapeesa yaliwa ku bano? Ono ye mukulu we then muto waabwe. Ono ye muto, ono ye mukulu. Ani adda ku Kapeesa ku bano? Gwe omuddako amannya gaffe nga kitalo taata. Kiki kyotasobola kwerabira ku mukulu wo? Omuntu w'omukwano. He was a friendly person to anyone, be it a brother, be it a nobody, gwatamanyiye yalina buzibu mukwano gwasanze. Tweyanziza nnyo bambi. Get your papo.